Njagala nnyo kubanga mugoberera nze salina safe. Mwasuzeyo mutya, mujewale kuje mutuusaako engalo. Ndine edigayo kifisali ku kamera. Kakati Ashburg Kato, ono blogger wa NRM, avuddeyo n'alajana asaba buyambi, era alajanidde Col Edith Nakalema, n'amugamba nti munnange, ntaasa otherwise embeera yike nsusseeko. Kyonna kyonna ky'alajanira Edith Nakalema, kano, nze naawe. Naye okusinziira ku mbeera eri mu ggwanga mu kaseera kano, buli omu ateebereza nti kyandiba Ashburg Kato embeera y'ebyenfuna yamutabukako. Mujjukira bulungi nnyo nti omukyala ono Edith Nakalema y'omu ku abo oba y'akulira okulwanyisa obuli bw'enguzi okuva mu ofiisi wa pulezidenti oba mu State House nga bw'oyinza okuba nga okitwala. Kakati omukyala ono wabanga gwe mulimo gw'omukulu lwanyisa nguzi, Ashburg Kato yandibanga yali azaamaanyizibwa ewamu oba mu State House oba ewantu wonna ng'anoonya buyambi bwa Edith Nakalema. So ng'ate abalala bagamba nti omukulu ono yandiba yasuubizibwa akasimbi akatasobola kubanga kamutuukako nga mu kaseera kano mutuufu akeetaaga, naye ng'abaakabuzaabuza baagenda maaso n'okubanga aloopewa kano Edith Nakalema asobole okubanga abakwatako kubanga alina obusobozi ate bwe munaasobola okubakwatako ye ky'atasobola. Yavudde mbaka ku mukutu gwe. Ashburg yagenze ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agenda maaso n'okubanga ate mpozi aloopera Col Edith Nakalema, n'amugamba munnaye, nakusaba obuyambi oba nayogera naawe mu ofiisi yo mu mwezi gwa kubiri ye February, wayiseewo emyezi ndo zakati ngeno okutuuka muguno. Nina agamba nti paka n'okutuusa onako olwaleero mwezi tuli mu gwa mukaaga sifunanga kuddibwamuko, wangamba nti ensonga nga ogenda gitulamwera ogenda gikolako, naye sifunanga kuddibwamuko, sifunanga yadde omubaka okuva gy'oli ate munnaayi n'ensonga yange lekanga tekoleddwako kati emyezi yakanga gigenze. Munnaayi vaayo nyambe kubanga ndayika ndi stack, ky'ekigambo kyekugamba nsobeddwa ekiddako mu bulamu bwange oba nsobeddwa ky'ekigenda mu maaso. Jukira nti Ashburg ko certain mpozi n'ekibinja ky'abantu abalala bangi nnyo abagenda maaso n'okubanga tempozi bakrossinga okudda mu NRM. Aya saawe n'abatakyavuga bali nnyo bayogerwako nnyo n'okuba nti bali boogera ng'era bawulirwa nnyo n'okuba nti bali bafiibwako nnyo kosale president okuba nti yali abafaako nnyo mu kampeyini zaawo, naye wezaggwa okulonda ne kuggwa kakati alayika nga abadde bize nnyo adiringana bintu birala nnyo nga bba alabikanga takyabalina mu interest n'okubanga alabika takyabafaako. Alayika obuvunaanyizibwa kati yabukwasa bantu balala, alayika nga ate nabo tebaagala kumanya. Mujjukira bulungi nnyo bano emikutu gyabwe egya Facebook gyagenda maaso n'okubanga ate mpozi gibaggibwako bangi bawera baggibwako emikutu gya Facebook. Facebook bwe bagamba nti bano bavayolitinga amateeka gaayo so emikutu gyabwe ne bagenda maaso n'okubanga bagisalako obanga bagiwamba. Kakati wano kigeza nti emirimu egyasinga egimu okubanga giba kansisa kubanga Ashburg Kato amanyiddwa mu blogginga kokka, era bw'atyo wabanga takyablogginga aba takyalina makulu aba takyalina mugaso eri NRM kubanga gwe mulimu omukulu ogwakola ki ogwamutwazaayo. Kakati essaawa eno wabanga ensonga zezo zekate zaakolwako mu kaseera kano nga tuli muggalo abantu embeera si nnungi, kaba kaseera kali kali azaamanyizibwa wabanga mutuufu agala kasente aba ali ku kisenge abantu tebakyakola abantu tebakyatambula embeera kati yakweereramu kawunga na bijanjaalo. Ajuki ya government yasubiza kasente naye process yokafuna nayo yafuuse nzibu nnyo ngeje waga nti kusumi ate kwali kugezeka mitwala 5 simanye mitwala 2 simanye meka wetoja kufuna weziba zaali za mulanga ziseko buyisi ole neme kufuna nga atendi bubi aina mu mutulekemu weziba nga mutufu zaali za fizi za mwana nga bazimpereza some nenga neche tule tetu chilina bana government mubere mu bintu ebimbi mugena maso n'okwanga mukobelera. So banyi yote bagena kufuna simbi songa ate bali badde bakakasiddwako kubanga ali wadde bakakati wako kubanga bafuna nayo lwembeera eyo katonda asinga okumanya. So bambi ye mukulu Ashburg Kato agenze maaso n'okubanga alajanira Kano Edith Nakalema nga musaba buyambi, obuyambi bwe musaba specifically bwe tutategedde bulungi, naye kusinza ku byegambye
Mwanzo okuba ngaluwa kasimbi akali akali azamanyizibwa oba ngaluwa kasimbi akatamutukako oba nga ine songa zelazaga okubanga mutunuza nayo mutu wagambi ati ndi stack simanyi chidako. Actually tushima ibulu nyeti na ofisi ya Col Edith Nakalema jeri nayo mkulu teyageze mu office kubagamba yaliyo mu febu nayo mugamba isonga tugena jikulako kakati ayise ku mikutu oba oli obaka buna mutukira keyo nasoro kubanga manya tashibaka to insonga zeta gukolebwako era alisaka tamanyi chidako na ye walwa abantu abasanyuka abakulu banonga bagena maso nokubanga ate bafuna obuzibu lakwanti ze sisabira muntu okufuna buzibu gonna era mu mbeera zonna ne walwa abagamba ikamukirabe ati mwali mwagira ina mkakati na kati bayambi buli kimu kamukirabe kino na kino na kino era abantu asinga wuli ekigude kufulu figa bajjo basajja mivule kasa kusasira Ronald Mayinja na balala bonna abali mu group ye ya kirido genu apeze mu 7 mu campaign yao banji bagamba kamukirabe na ye temali sabide bantu sala wezi kyo basabide babere bulungi kubanga tebaina go babba tebaina go bakola chi na ye ekikulu ekirimu njobo lyao choice ya we yali enfu je bakola okubanga ba crossing okudde ne basigala bantu era basigala bantu bamwe naye ekikulu mucho bebo abana adamu era katuna bwatu yabatonda toina kyogenda mucho sako era omuntu ajja kusigala bwati nga muntu so akati enchuka chuka ba enjawukana mu ndowooza n'entegeera abisigala nga biri wakati wone katonda wo ebisigadde obuuli obisukka kutegeera kw'omuntu akati munaye Ashburg Kato bwati ono wali akati katulinde kye kiddako Edith anamuddamu ati abana akola ku nsonga ze nze nawe naye abantu bano engeri gye baburagingamu nga bagenze mu NRM n'ebintu bye bafuna nga bitimba banaye kino kino kiri kiri kakati abantu balaba nga badaga abamu n'abasinga babeera basanyufu gye bali Ashburg Kato kimanyi kyomu kwaba abafunamu nyumba bazizimba zimbira mama we ye n'agamba nti ataagala esinga kuya mikiwai serebyo doza mbijukira na ye esawe no wabanga ina byalaja nako kali katulinde okulaja nakwe okunabanga kudidwa nze salina sefu.